Ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'ekkumi, essomero lya Mother Kevin College Mabira mu disitulikti y'e Buikwe lyateekateeka omukolo ogw'okuggulawo essomero lino mu butongole. Reverend Faaza Eugene Safari akulira seminale y'e Nnyenga yali omugenyi omukulu era omutambizi w'emmisa omukulu. Abakulira essomero lino basaba okuweebwa obukuumi ku mukolo nga bwe kitera okubeera. Poliisi yatuwa abakuumi nga balina okuba mu biti bisatu abagenda okulagirira traffic okuva ku luguudo okwambuka ku ssomero n'abaali balina okukuuma okuchekinga abantu ku gate nga bayingira obakebera n'obakwasisa amateeka amapya aga Ebola n'aga Covid. Tulina okufunako abakuumi abalala agenda okukuuma parking emmotoka z'abantu we zigenda okubeera. Kyokka waliwo omu ku bapoliisi abaasindikibwa eyalabikira mu katambi ng'akuuma Faaza N’Emmundu ekyavumirirwa abantu abaali beewuunya lwaki omusaserodooti akuumibwa Mundu. Kati abaddukanya essomero lino batadde poliisi ku nninga ennyonyi n'ekigendererwa kya musajja waabwe era ne basaba poliisi ebeetondere. Baagala okusaba owa poliisi omukulu eyali avunaanyizibwa ku bapoliisi abaateekebwa wano lwaki teyafaayo okumanya omuserikale ono yavamu bamutadde okukola n'ajja abeere mu bunyiriri bwabagenda mu mmisa ate nga teyalina dubeeramu. Ab'essomero lya Mother Kevin College Mabira tusaba poliisi ekole okunoonyereza okw'enjawulo ku muserikale ono n'ebigendererwa bye. Tusaba okwetonda okuli mu buwandiike kuba poliisi batuwa obuwandiike okwetonda okuli mu buwandiike. Kyokka poliisi y'Erugazi eganya okubaako kyeyogera ku nsonga eno okutuusa nga bafunye okwemulugunya kw'essomero mu butongole.